بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، خالق كل شيء وهو على كل شيء قدير، له الأسماء الحسنى وله الصفات العلى. نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، ونصلي ونسلم على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد، عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم، وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أتند رزوة الله جل جلاله نام أتند أمرون جمجفو أغساني ديشتي وچه جل جلاله تموه بزا تموه يانزا بياتو قبيرا بيانجري بيانجي بيتصور أكمي يعني تبي ملايو تقبير الدي چينجرا چوبلا مچه تتعلينا تقبير الدي چينجرا چوب سلامو n'ebyengero ebirala byatuwadde tumwebaza Allah subhanahu wa ta'ala. Tumusaba okusaasira n'emirembe ku nabbi waffe Muhammad alayhi afdalu salatu wattasilimu, gwe yatumanga kyakusaasira eri ebitonde, najja n'amawulire amalungi agasanyusa, bashiran eri abo abanaakola obulungi nti Allah abategekedde ejjana, wanadhiran najja n'amawulire ag'entiisa agalabula eri abo abanaajeema nti Allah abategekedde ebibonerezo ebiruma. Tumwebaza Allah otutonga okututuusa kukaseera kano mu siriizi zaffe nga tutunuulira ku mannya ge. Omulundi ogwasembyeyo twamaliriza amannya ga Allah subhanahu wataala 99 nga bwe gajja mu hadithi ya Abi Hurayra gye tuzze tulabako. Naye nga bwe twagamba mu ntandikwa nti Allah subhanahu wataala alina amannya mangi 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 nnyo, tegakoma ku 99 kyokka kino ekyajjira mu hadithi. Ng'ekyo tukijja ku ki? Tukijja ku aya ze zennyini eziri mu Qur'an ne mu ahadith. Mu Qur'an Allah subhanahu wa ta'ala atugamba nti walillahi lasmaul husna fad'uhu biha, Allah ina amannya amalungi mumusabise nago, teyagakomeka nti 99. In fact ababaziba abamanyi bwe baabala amannya agali mu Qur'an bagamba gasukka mu 15 Allah ge yakozesanga ageetuuma oba n'ebitendo byeyeteekako. Kubanga wano tutunuulira al asma'u wa sifat, tutunuulira amannya ge yeetuuma n'ebitendo bye yeetenda nabyo. Kati ababazi baabala nga mu Qur'ani yokka mulimu amannya n'ebitendo ebisukka 15. Ate tujjukire ne hadithi eri nabbi sallallahu alaihi wasallam dhikiri gye yakolanga agenda okusaba. Ebiseera ebisinga bwe yali agenda okusaba yasookanga kusuuta Mungu. Dhikiri eri gye twayogerangako ويغامبرا أنت اللهم إني أسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك نا ينجلزاكو الدواء والذكر ويغامبرا بيسوسانغا يدينغا غامب اللهم أي الله وانغ إني أسألك بكل اسم هو لك نكسابانغا نيان بيسوبانغا بيتا ممانيغو جويتوما bikulli ismin huwa lak sammaita bihi nafsak, gwe kennyini ge weetuuma. Awanzaltahu fi kitabik, oba ago ge waleetera mu Qur'an ng'ogeyita. Nga bwe tugambye mu Qur'an ababazi baabala amannya agasukka mu 15 amannya n'ebitendo. Awanzaltahu fi kitabik, oba ago ge wassa mu Qur'an mu kitabo kyo. Aw allamtahu ahadan min khalqik, waliyo n'ebitonde n'abaddu n'ebitonde ebirala Allah subhanahu wataala bye yayigiriza agamu ku mannya ge. Nga bwe tuzze tulaba ti omusajja yajjanga oluusi n'asoma edduwa nabbi sallallahu alayhi wa sallam nga waali, ng'omusajja oli eyasoma edduwa nga bava mu ruko yagisoma mu lwatu, nabbi n'atuuka ogiwulira ng'ate yakulembedde swala. Bwe yayogera ebigambo ebyo n'akozesa amannya agatali mu ga bulijjo ge tubadde tukozesa. Eswala olwaggwa nabbi n'agamba, ani abuuza, ani ayogedde ebigambo ebyo, ani asabye Allah ng'asabisa amannya ago? N'amugamba gundi, n'agamba nti laqad da'a Allah bismihi al-a'zam, akozesezza amannya amalungi Allah gayagala ennyo nga bw'oba ogasabisizza akwanukula era bw'obaako ky'osaba akikuwa. N'olwekyo mulimu amannya nga Allah yagasomesa oba yagayigiriza ebitonde bye. Agamba nti aw istaatharta bihi fi ilmi lghaibi indak, ayina n'amannya ge yeesigaliza nga ye Allah subhanahu wataala nga tagatubuulidde. N'olwekyo nekiraga nti amannya ga Allah n'ebitendo bye mangi nnyo okusukka ku 99. N'olwekyo olwaleero twagadde tutunneko ku mannya ago agali wabweru w'99 eira agasangibwa mu Qur'an
oba gajira mu ahadith tutunuleko kugo kubati tusobola gamala yo manji nyo niye tujja kwatako agamu kugo agali komoni oba getero okutambula nago oba getusanga mu Qur'an katsoke tugamenye then tujja kudda mpola mpola tulabe dimukulimu obudde bunaba bukiriza mumanyi ago agasangibwa mu Qur'an ne mu ahadith ezimu nabi sallam ziyayogerako mulimu erinnya lya Allah lyeyita arrabbu tugenda kuliraba lyajja emirundi mingi mu Qur'an arrabbu omulezi tujja kusangamu alfatir nga bwe yatuuma essuula emu fatiru samawati wal fatir bwe yagambira nti fatiru samawati wal ard mulimu almusta'an attayib annasir almughis الأكبر المحسن الجميل الشافي الجواد الحيي المبدع الحنان المنان نام للمانج so mkasira kanu ketuina wo katulabeko kumanyago ketutege tumenye katanike ne rinya lya Allah ar-rabb rinya lyo ar-rabb abamanyi babala nibagamba nti lyajja emirundi mingi nnyo mu Qur'an emirundi egisukkira ddala kumpi mu bibiri abamanyi we baabala ekigambo rabbu oba rabbana mirundi emekaje kyajja mu Qur'an kyajja emirundi mingi nga kisukka mirundi ebibiri ate abamu ne basukka nawo ku bibiri ebyo n'olwekyo arrabbu linnya mumanya ga Allah subhanahu wa ta'ala oba oyinza kiyita ekitendo mu bitendo bya Allah subhanahu wa ta'ala arrabbu nga mumakulu gaakyo oba g'erinnya eryo tufunamu arrabbu litegeeza aswahib ow'omukwano litegeeza assayid mukama waffe liyinza okutegeeza almudabbiru lil umur oyo atetenkanya ensonga zonna ku bitonde bye byeyatonda huwa almuslihu lil ashiya y'oyo atulongoosereza embeera mu suura eggulawo Qur'ani suratul fatiha aya eyokubiri ngovudde ku basmala oba aya isooka ngovudde ku basmala bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrab ye mulezi webitonde byonna kati yaleeta erinnya eryo arrab emirundi mingi ng'aliteekako idhaafa ku bitonde bye ebyenjawulo olusi yayitanga rabbu samawati wal ard oba nagamba rabbu lmalaika rabbu ruh rabbu kulli shay rabbu lkaaba rabbu ye mulezi ye kabaka ye katonda waffe yalabirira n'olwekyo edinya arrabbu dinya mumanya ga Allah subhanahu wa ta'ala dungi nnyo yalireeta yalikozesa emirundi mingi bwona atunuulira edduwa eziri mu Qur'an ezisinga obungi zitandika n'ekigambo rabbana nekitegeeza nti erinnya eryo mukusaba ku kyonna ky'oba oyagala lirungi nnyo ddikozesa ne bw'oba okola azikaari lirungi nnyo ddikozesa niwoba otenda Allah n'okumusuuta okukozesa ekigambo oba erinnya lya rabbu kiba kirungi nnyo naye mu makulu ag'oluwarabu rabbu kiyinza okutegeeza mukama w'omuntu oba sayidul insan oyinza omuyita rabbuhu wetunulako mu suratu yusuf Allah subhanahu wataala alina bw'akozesa ekigambo rabbu ng'ategeeza azizu misir omusajja oli eyayola yusuf eyabeera ne yusufu mu lubiri lwe yayitibwanga rabbu amakulu nga kitegeeza nti n'omuntu asobola okukozesa tayiti eyo eya rabbu naye tetugikozesa mufradan ledda bw'oba ogenda okukozesa ekigambo rabbu olina okukiteekako idhaafa olina okukiteekako ekiddako abamu abawarabu kye bayita idhaafa so bw'okozesa ekigambo rabbu kyokka oba otegeezezza Allah subhanahu wataala okugeza mu suratu yusuf abasajja we bajja baba omuvubuka oli we yajja mu komera nga kabaka amutumye azizu misiri amusumye genda ompitire bagenda bagambe bate bandeetera omuvubuka oyo eyandootolodde eyambulidde amakulu g'ebirooto bino yusufu mu kumuddamu omuvubuka oli yamugamba idhab qala rji ila rabbik fasaluhu ma baalu niswa allati qatana aidiyahunna yusufu mu kumuddamu yagamba omuvubuka gwe baali batumye azizi gwe yali atumye yamugamba nti irji ila rabbik ddayo ewa mukamaawo
kati nakozesa ekigambo rabbu wano ng'ategeeza mukamawo ategeeza aziiza oli irjia ila rabbik fasaluhu ma baalu niswa, mubuuze ku nsonga z'abakyala bali abaisazeesaze ne mubitundu ebirala Allah we yaleetera ekigambo rabbu ku lulimi lwa Yusuf ekyajja mu suratu Yusuf nga tategeeza ye nga Allah jalla jalalu wabula nga arifaalinga ku muntu. N'olwekyo arabbu mu suula eyo biseere mu aya eyo mu suratu Yusuf mu aya ezimu yali ategeeza azizu Misir ng'ategeeza al azim kubanga ye yali katikkiro, ye yali awa ebiragiro, ye yali afuga Misiri ku lwa kabaka. N'olwekyo arabbu bwe tuddayo ku Allah subhanahu wataala tulabye nti Allah naye kennyini ekitende ekyo oba tayite eyo yajagala nnyo alhamdulillahi rabbil alamin. Bwe tugenda mu suratu Bakara ng'eggwako mulimu edduwa ezo ze tusoma nabbi ze yatukubiriza okusoma nga tumaliriza esswala, rabbana la tuakhidhna in nasina wa akhtana, rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina, rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana, ngabwe zigenda olaba bwaddinganya ekigambo rabbu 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 atuyigiriza okusaba naye atutegeeza nti erinnya lye oba tayito ye ya rabbu ajagala nnyo ng'abantu basaba. Ezi dduwa eziri mu suratu Bakara ng'eggwako dduwa nnyungi nnyo singa tubadde tutwala ebiseera okumanya amakulu agazirimu nti bw'okozesa ekigambo rabbu oba erinnya lya Allah rabbu liraga obwetoowaze bw'olina eri Allahu subhanahu wataala. Tugambye nti bw'oleeta ekigambo okozesa ekigambo rabbu kyokka kiba kitegeeza Allah nga bwe yakireeta yagamba nti baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur mu suura emu ndoza ya suratu saba yakozesa rabbun ghafur ng'ategeeza ye Allah subhanahu nga ye. Naye tugambye nti oba oyagala okozesa ekigambo rabbu ku muntu munno olina okukiteekako idhaafa rabbu Musa oba rabbu hadha albayt murwa rabbu omuwarabu ayinza okugamba ana rabbu dar nze mukama weene nyumba nze nannyini nyumba amakulu nze mpeeramu ebiragiro ne maama ewaka oba omukyala ewaka bamuyita rabbatul bayt yalabirira yabudaabuda yateekateekera ennyumba. N'olwekyo rabbu dar ate awo oba togambye Allah oba otegeeza nnyinimu nannyini maka oba rabbatul bayt ng'otegeeza maama w'abaana ali mu makaago. Waliwo aya subhanahu wataala eziwerako nga bwe tulabye ziyakozesa ekigambo rabbu oba erinnya rabbu alina waagambira nti kul ghayra llahi abghi rabban wahuwa rabbu kulli shay, babuuze bagambe gwe nabi Muhammad nze nsobola okufunayo omulezi omulala atali Allah subhanahu wataala mukwasa ensonga zange, wahuwa rabbu kulli shay nga yalabirira yateekerateekera buli kimu. N'olwekyo Allah subhanahu wataala waabeera nti huwa rabbuna yatuteekerateekera yatubudaabuda yatukolera enteekateeka ku nsonga zaffe ne ku bitonde byonna bye yatonda. N'olwekyo Allahu yuhmad wa yumajjad bihadha lisimu isimu rabb, tumuwe ekitiibwa ne tumutendereza ne tumugulumiza nga tukozesa erinnya lye eryo arrabbu nga bwe tulabye mu aya ez'enjawulo. Erinnya eryo ne lisonga ku tawhidu rububiya, tuzze tukyogera tawhidi abamanyi baagenda bamutematemamu naye balina omuteeko gwe baagamba nti guno guba tawhidu rububiya nga kitegeeza ki rububiya, kuba kutongoza Allah na kumwawula ku ebyo byakola nga yekka yabikola tetumugattako kitonde kirala mu kukola kwe. Bw'aba agaba ezzadde hadha tawhidu rububiya akikola nga Katonda, bw'atonyesa enkuba ntumwawula mu ekyo nti Allah tukweyanzizza oba tukusaba otuwe enkuba tuba tumusaba ekintu kyakola nga ye arrabbu. Bwe tuba tumusaba okutusonyiwa amazambi ate tetuleetamu kitonde kirala fe tetulinga bali bannaffe abagenda gye bagenze ne bagamba faaza nasobezza nsonyiwa, ono muntu munno ayina obukendeevu ayina amazambi nga ggwe kati ate omusaba otya akusonyiwe nga naye wa Mungu tateredde. N'olwekyo Allah subhanahu wataala bwe tuba tumutongoza mu tawhidu rububiya tumutongoza mu bintu byakola nga ye nga tetumugattako kintu kyamula. Kakati bwe tuba tusaba okusonyiyibwa musabe Katonda ye yakutonda, odde otya ku muntu munno naye ayeedibaga enkya n'eggulu oluusi yaakava mu mazambi gano yaakava mu bikolo bino ate gw'osaba? Na kubanga nga omuntu ng'omuntu ayina obukendeevu gy'ava dda.
kakati tekiba kya bwenkanya ate osabe muntu munno akusonyiwa amazambi atole koye yabatonda mwenna nga mu maaso ge muli kyekimu. Nolwekyo Allah subhanahu wa ta'ala mukweyita erinnya lye Arrab ayagala tumutongoze mu rububiyatihi mu bwakatonda bwe. Yensonga lwaki mu byafaayo Allah atunyumiza mu Quran waliwo omulembe gwaliko omusajja omujabbar omwononefu bali bamuyita Firauna. Yakola buli kikolobero Allah n'amukwatirako n'amulindiriza ng'alinda alabo banaaterera. Naye waliwo we yatuuka ku ssa eryeyita Rabb we yagambira nti ana rabbukumul a'la, yagenda okuwulira ng'amaanyi gamuwola, ayina ebyokulwanyisa byonna, ayina amagye, ayina obuyinza bw'alagira kikola, ayina essente, n'atuuka okugamba abantu be ana rabbukumul a'la, kaakati nze Katonda wammwe n'okusinza nze gwe mbamusinze ebyammwe mubikwase nze. Ekyo kye kyamala eggobe mu kibya, kyanyiza Allah subhanahu wa ta'ala n'amukolera ki? Fa akhadahu Allahu nakala al-akhirati wal-ula, mukweteeka mu ssa lya Allah, mukweteeka mu kiti ekyo okwefuula nti ye Rabbu ye kamala w'ensonga z'abantu buli ayagala jyangu gyendi n'okusinza musinze nze. Allah agamba fa akhadahu Allahu nakala al-akhirati wal-ula, Allah yamukwata olukwata olw'okwesasuza, olukwata olutamanyiiko, olutalina akaakwata kwenkana Allah subhanahu wa ta'ala. Nga kyategeeza ki? Yamusaanyaawo, yamuzikiriza, nga bwe tumanyi ekyafaayo ekyo. Firauna Allah yamuzikiriza na mazzi, yayingira mu nnyanja, nnyanja neddawo n'emumira n'eggye lye lyonna. Ekyo nga kikulaga ki? Allah subhanahu wa ta'ala huwa Rabb al-Azam al-Wahid, ye yekka ye mukulembeze, ye mutonzi waffe, yalabirira ffe n'ebitonde byonna bye yatonda. Huwa rabbul alamin, nene waffe waliyo omusajja gwe nawulirako nga yeeyise Katonda, yeeyise Rabbu, n'okufa yafa biseera ebyo ow'obusobozi mu bitundu byeyo mu West. Kati muntu munnaffe yeefuula atya Katonda n'atumatiza nti Katonda? Nnabalaba nalabako ku TV ne ku social media ng'abantu gwe basinza, gwe bavunnamira, gwe basaba. Muntu munnamwe gwe mulya naye emmere ate waamala n'agenda emmanju afuuka atya Rabbu? Kati na oyo yali atuuse ku ssa kumpi erya Firauna. Kubanga omuntu okutuuka okugamba nti nze Katonda, nze Rabbu, musabe nze byonna mbimala, ate oyo aba katajawaza alhaddi fi lkufuri, aba agenze wala mu kujeema n'obujeemu bw'aba akoze buba bwanjawulo. Noolwekyo Arrabbu subhanahu wa ta'ala linnya lye eryo yali agala nnyo. Mu sayitul istighfar waliwo ebigambo ba istighfaru nabi saa sallam gye yatusomesa oba gye yatuyigiriza omwana adamu gye yandikozesezza nnyo ng'ayagala Allah amusonyi wa amazambi ge, yagiyita sayidul istighfar, kabaka wa istighfaru zonna. Etandika etya? Nabi yatuyigiriza agamba nti omuntu aba asaba ng'asabisa sayidul istighfar atandika atenda Mungu, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. Mpamvu muko katono kwa batanajikwata. Naye etandika na kutongoza Allah, omuntu nga agenze wa Allah mwenenyeza ebyo byakoze ebibi atandika agamba Allahumma anta rabbi, Allah wange nkakasa nti gwe mulezi wange, gwe kamala byonna wange, gwe nkwatirako, gwe otetenkanya ensonga zange. Ky'osooka okwogera n'ozzaako ebigambo ebyo tujja bivvuunula. Ne bwe tugenda mu sujuudi nga tuli ku swala, omuntu agamba atya? Subhana rabbi al-a'la, atenda Mungu na linnya lye erya Rabbu, yayawukana omulezi wange Allah owa waggulu. Bwe tuba ku ruku'u subhana rabbi al-azim, otenda Allah subhanahu wa ta'ala n'erinnya lye erya Rabbu, n'onayera n'omutendereza n'okuba nti wa waggulu. Noolwekyo ne libanga erinnya lye Arrabbu alyagala nnyo Allah subhanahu wa ta'ala, erinnya eryo tulyagala nnyo nga tusaba edduwa zaffe, nga tuleeta azikaali zaffe, kubanga lye limu kumanya Allah subhanahu wa ta'ala lye yakozesa ennyo ng'ali mu Qur'ani omu. Utunuulira edduwa z'abannabbi ez'enjawulo, bonna baasabisanga rabbana rabbana rabbana, n'abalongoofu suratu Ali Imran nam atubuulira edduwa z'abalongoofu inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi llaili wan nahar la ayatin li uli lalbab alladhina yadhkuruna allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi
ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار نبغينا نغبا متيندا ربنا انك من تدخل النار فقد اخزيته ربنا اننا سمينا مناديا ينادي للايمان وولد بقوز سالين يا الله رب دنيا دونجي نيو تلكوز سينيو تتوغينا ديوان فيا كسينغا كاو ينغا بتوغامبي wali ya manya amalala manji agatali mukyenda mu mwenda katugaite mu mwangu getuna batusobode tetusobja tetusobola gamala yo tunabye ti Allah mumanya gaira amalala yeita al-fatir ne mu Qur'an tuine sura bajita sura tufatir Allah atandika gamba alhamdulillahi fatiris samawati wal ard ja'ilil malaikati rusulan uli ajnihati mathna wa thulath wa ruba fatir dinya mumanya ga Allah subhanahu wa ta'ala nga fatir litegeza chi litegeza omutonzi eyatandika we ebintu nga talina kwalabidde teyasooka kukola teyasooka kwegezaamu najja n'akiteeka mu nkola nedda emirundi mingi nga agamba fatara samawati wal ardu oba fatiru samawati wal ardu yakola eggulu n'akola ensi omurundi ogwasooka nga tasoose kwegezaamu huwa almubdi' amakulu yubdi'u wa yubdi'a yatandika ate n'agunjawo ekitabaddeewo Al-Fatir subhanahu wa ta'ala buli kimu akitandika tasoose kwebuuza wadde okulaba we kiri nti akitandikawo mu original yakyo nga ye Allah subhanahu wa ta'ala Al-Fatir mumanya gaira amalala Al-Musta'an Al-Musta'anu wali muswatu Al-Fatiha tugamba iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in gwegwe tusinza gwegwe tusaba obuyambi Al-I'ana oba Al-Ma'una kuba kusaba buba buyambi kati al-musta'an yoyo gwetusaba Allah subhanahu wa ta'ala kutuyamba musura tu Yusuf nabi tatawa Yusuf nabi Yaqub yajiko desako edi yaliko deseri nyeri agama antu Allahu al-musta'an ala ma tasifun batabani wewe bajja bamubulira bino nabiri Yusuf yabuze Yusuf yamisoro za mulide tiyabaka kasa Niye yabikwasa Mungu yagamba wallahu almusta'an ala ma tasifun zebyo nabye mwogera mbikwasiza Mungu yajjo kummalira ebyo mwogero bamulimu wabulimbo bamulimu amazima Allahu almusta'an nurecho almusta'an huwa Allah subhanahu wa ta'ala linyalie mu Qur'an liyajja ne muswati Yusuf tulisangam mumanyage mulimu alhannan almannan alhannan yahinnu ay yarham Yoyo Allah subhanahu wa ta'ala aine kiseke njawulo hannani wa kisanyo wa akwata mpola atema nan mugabi nyo atugabirira atukwata mpola fenga abadube ai fihi mubalagha fi rahma alhannani rinyali alhannan muri mwe kisa ekigenze wala ate almannan ngabwe tugambye yoyo Allah subhanahu wa ta'ala agaba yabda'u bin nawal wal ataa qabla su'al akugabiranga urusi tonabana musaba byonabye tuyinaye twamara musaba gwamaso goyina nenviri zoyina nebyonabyo ine byungo wamara bimusaba wesango obirina nolicho almannan akuwanga tonabana kumusaba so hannani linyalie mannani linyalie mumanyagera agatali mukyenda muwendage tulabyeko aina mu erinya annasir annasir minan nasr mu Qur'ani mweriri walitwalaba annasir batwalilaba naye nga waliyo annasir wan nasir ne mu Qur'ani mweriyajja Allah aliyogerako mu suratul hajj aya ya 78 atugamba Allah subhanahu wa ta'ala wa'tasimu billahi mawla huwa mawlakum wa'tasimu billahi huwa mawlakum fa ni'mal mawla wa ni'man nasir mweko ateko Allah subhanahu wa ta'ala gwemba musabobu yambi huwa mawlakum yemkama wa mweye mutasa wa mwe fa ni'mal mawla nga mutasa mulungi nga wa mukwano mulungi wa ni'mal nasir nga mutasa ko yabamwe kutto mutasa abamusabye mutasa nolecho an-nasir yoyo Allah subhanahu wa ta'ala akutasa omuntu okusaba okutasibwa kitegeezo of olazo bunafu bwo na ukakasiza nti ndi munafu wano oyagala ya kutasa nolecho Allah agambye ni'mal mawla mubemikwano yasinga ate wa ni'mal nasir ne mubatasa ya singa wobo yagala okutasibwa mwekwate naam nemu duwe zenjawulo nabi yalikozesaako waine duwa we yagambira we yasaba n'agamba nasomesa abakkirize duwa n'agamba nti allahumma anta adli wa nasiri
Allahumma anta azdi wa nasiri. Allah gwegwe nekuteko, gwegwe nkondo yange, gwegwe nywererako, wa nasiri ragwe mutasa wange. Amakuru mutasa. Zamage amanyi gampede, sina wenzirukira anta nasiri. Allah antasa gwe mutasa wange. Nurecho, annasru mina indillah, wama annasru illa mina indillah. Okutasa okwa namadala, tetuina jitukutubira okujako okuveri Allah subhanahu wa ta'ala. Mulinya liera, mumanyage amarala, mulimu al-mughith. Al-mughith, dina makuru agenja uro. Al-mughith, di nzo kutegeza nga tulijemu al-ghaith. Al-ghaith ye nkuba. Nkuba webe tonya, tuji nzo jita al-ghaith. Kakati al-mughith, subhanahu wa ta'ala, yoyo, munazzilu al-matar. Ya tonye se nkuba. Tuinzo kutuka mchisera nge nkuba ganye, yesibye, rudewo kutonya. Kati wobo saba Allah nkuba ajitonye se, tusobola okusabisa erinnya lye al-mughith. Erinnya eryo likwatagana nnyo ne mukusaba enkuba. Mu ddiini yaffe bwe tubeera mu mbeera ng'eyo ey'obuzibu ey'okuba nti tuluddewo okufuna enkuba tuli mu kyeya, waliwo eswala nabbi waffe Muhammad saw sallam gye yatusomesa eyitibwa salatul istisqa. Tusala eswala eyo nga tusaba Allah atutonyeseze enkuba. Kakati mu kutonyesa enkuba tusobola okusabisa erinnya eryo erya mughith. Ku mulembe gwa nabi Muhammad saw sallam waliwo ekiseera enkuba yalwawo okutonya, ekyeya ne kiwanvuwa, ebirime ne bikala, ensolo ne zifa, embeera n'ekaluubirira abantu. Omusajja yava gy'ava mu nnakyalo we yajja e Madiina n'alojjera nabbi ennaku gye bayitamu. Yagamba, ya Rasulallah, nga tuli bubi ewaffe, nga buli kimu kyonoonesa, ebirime bikaze, ensolo zifa, naffe kennyini embeera ekalubye. Tuludde okufuna enkuba, lwaki tusaba Katonda onaatukola ki? Natutonyeseza ku nkuba. Nabbi sallallahu alaihi wasallam nawanika emikono nasaba Allah nateekamu erinnya lya mughith. Allah subhanahu wa ta'ala tewaayita kiseera okujjako ng'enkuba etonye. Omusajja yagenda okusimbula okuva ewa nabbi ng'enkuba etandise okutonya, newaabwe agenda okutuuka nga yetuuse, enkuba netonya sabiiti namba nga tesalika. Ate omusajja y'omu n'akomawo n'agamba, ya Rasulallah, ate enkuba gye wasabye nga ate tesirikako, etufuukidde ekizibu, tosobola kusaba Mungu enkuba n'agisalako? Nabbi sallallahu alaihi wasallam ate era n'asaba, naye mu kusaba edduweemu etugambibwa yagamba, Allahumma aghithna ghaithan mughithan. Allah woba otutonyeza enkuba, tuwe enkuba ennungi hani amari'a nge erimu mirembe myereere. Ewalala n'agamba, Allahumma hawalaina wala alaina. Allah enkuba eno woba ogitutonyeseza, gituweemu obulungi, obuzibu butwale wala, kubanga enkuba bw'etonya byombi musobola bifuna, esobola okuleeta obulungi, ebirime nebigimuka nebikula, amazzi nemufuna ag'okunywa n'ag'okukozesa, naye ate esobola okujja ng'ezze mu bubi n'emenyaamenya ebintu byammwe, ezze mu mataba nejja n'omuzira. Enkuba esobola okujja ng'enkuba mbi nga yabwe nga ezze kwonoona. Nolwekyo edduwa eyo, Allahumma hawalaina wala alaina, ayi Allah tukusabe enkuba eno oba ogitutonyeza tuweemu bulungi bugirimu. Obubi ng'amataba, ng'ekibuyaga, nga biki ebyo biyise bali, biyise wala. Nolwekyo al-mughith jalla jalaluhu yoyo atonyesa enkuba. Ago makulu gamu. Ate era al-mughith jalla jalaluhu yoyo omutaasa, ye muyambi ng'otuuse mu mbeera ey'akanyigo, embeera enzito, al-mughith osobola omusaba n'akutaasa. Al-ighathatu min Allah, al-ighatha min al-ibada, okusaba okutaasibwa, okusaba obuyambi, naw'un min al-ibada, tukisaba Allah subhanahu wa ta'ala. Nolwekyo al-mughith yoyo Allah subhanahu wa ta'ala al-mu'in min an-nakabat, woba ofunye ebizibu mwekwate akutaase. Atunyumiza ekyafaayo, atunyumiza ffe abataaliwo. Fakti aya yagireeta ng'ekwata ku basajja abaali mu Badiri, ashabi rasulillah nga balina ennabbi mu lutalo lw'e Badiri, lukalubye abasajja bangi bo batono, tebalina byakulwanyisa, bali balina ebyokulwanyisa. Allah agamba, istastaghithuna rabbakum, naam, istastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum, nga aya bwegenda. Mujjukira akaseera ako bwe mwasaba obuyambi n'okutaasibwa nga mubusaba Katonda wammwe. Allah agamba nti, mukaseera ako nange nembasuubiza ngenda baleetera, ngenda basi za malayika zibakwatireko mu lutalo. Nolwekyo al-mughith
obo osaba Katonda ng'oyagala obuyambi obw'amangu obuyambi nga tebukeereyeemu al ighatha oba obwagalirawo ng'abasajja bano ab'ebbadiri basahabi rasulillah nga bali mu Badiri embeera ekalubye lutalo lulinyenkandago balaba ng'embeera ekalubye basaba Allah subhanahu wataala istastaghithuna rabbakum kyatunyumiza wano fauran mu kiseera ekyo fastajaba lakum yabaanukulirawo n'abaweereza ejje mu mamalayika neribataasa nolwekyo al mughith dinya omanya ga Allah subhanahu wataala waliwo ekyafaayo kitono waliwo imaamu bali wamuyita Hasanul Basri. Hasanul Basri yali mumanyi yali muwalimu w'amaanyi ku mulembe gwe yali amanyiddwa nti musajja mulongoofu musajja musinza Katonda musajja yajja ewa Hasanul Basri ng'ayina ebizibu agudde mazambi embeera emukyankalanyeeko najja ewa imaamu n'agamba imaamu Hasanul Basri nkusaba onsabireko ku dduwa nsabirako Allah ntaase naye embeera enkyankalanyeeko nina ebizibu bingi imaamu yamubuuza oyina ebizibu bingi oyagala kusaba dduwa yamugamba nti tomanyi aya ya Mungu egamba nti amma yujibul mustarra idha da'ahu wa yakshifu su eyo aya tugimanyi nti gwe kennyini osobola okwesabira ng'osaba Allah subhanahu wataala kubanga anta mustar mu kaseera kano k'olimu kaabunyika akanyiga owulira embeera ekalubye nze okumu kifo ky'okujjaewange okusabira gwe weesabire kubanga aya yiyeekuwadde olukusa amma yujibu lmustarra idha da'ahu wa yakshifu su bannange ebizibu bwogwa osinga obyemanyira okusinga oli gw'ogenda okukusabira te ennaku zino mulimu abamu nga nedduwa baziteekako ssente kakati nze agenda okukusabira nga onsoose kumpa musaala niyakijye ngenda okukuteerayo eyenkana gwe nannyini kizibu gw'omanya ebizibu byo zinoonajja n'obimbuulira tebijja kunnyingira na kunnuma nga gwe nnyini byo kati edduwa gye ngenda okukusabira naam eyinza okuba nnungi naye ikhlas gwe nannyini kizibu gwe haqqu bidduaa gw'osaanidde ate okwesabira kubanga tadhallul obwewombeefu n'okwekkakkanya kw'ogenda okulaga mu mutima gwo kubanga okwekkakkanya tekubeera ku feesi kwokka naye ne mu mutima gulina okwemenya kaakati ono waakusabira omutima gwe gwemenye kyenkana ki towaliza ekizibu kyo ky'olina imaamu Hasan Albasri kye yagamba omusajja tomanyi tteeka ligamba nti amma yujibu lmustarra idha da'ahu wa yakshifu su kino tekitegeeza nti tuleme kugamba bannaffe kutusabirako naye ate tuleme gifuula nkola tuleme kuwa bantu bizinensi bokulowooza nti edduwa ezaabwe zezaanukulwa nedda teri muntu alina garanti yakwanukulwa dduwa singa tubadde tumumanyi fena gye twandiddukidde tetugaana nti waliyo ba auliyaullah bwe baba basabye Allah n'abaddamu naye tuleme kufuula bantu nti be fena tubatongoza nti be ba auliyaullah bebaanukulwa edduwa aye yagala dduwa gende waseka gundi gwe lwaki teweesabira na Allah atugamba wa idha saalaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i abaddu bange bwe bajja gyeoli nga balina kye bakubuuzaako baagala okunneebuuzaako bagambe straight away direct basabe nze beesabire olaba mu aya eyo lwaki Katonda teyagamba nti basabire kubanga yandigambye nabbi basabire gw'osinga oku niye yabagamba beesabire fa inni qaribu ndi kumpi mpulira bye bansaba ujibu da'wata ad-da'i idha da'an pointi eyo njiruddeko lwaki nti abantu tulowoozezza nti waliyo bantu bannaffe abalina okusaba edduwa edduwa ezaabwe zaanukulirawo gwe wakijjawa wakijjawa nti abo Katonda yabateekako wilaaya bali mu auliyaullah bw'asaba ebibye byanukulirawo lwaki teweetwalira omutawaana okwesabira ekyo Hasanul Basri amagezi yagawa musajja oli niye tegakoma ku ye naffe tugatwale twesabire edduwa al mughith ataasa abantu mbizibu waali ate tugambye nti erinnya lye al mughith lireeta obwangu luleeta okutaasa okwambagirawo okutaluddeewo nga bwe yakola ku basajja b'ebbadiri mu mannya ge mulimu al akbar eryo erinnya tulikozesa nnyo ne muswala tuliddiŋŋana emirundi n'emirundi buli woba ojjulukuka ku kirungo ku kiyungo ogenda kukirala allahu akbar allahu akbar allahu akbar linnya tulikozesa nnyo mu takbiira mu yidi tugikozesa nnyo mu mikolo gyaffe tulikozesa mu mbeera ez'enjawulo n'olwekyo al akbar wadde twalaba al kabir naye al akbar nalo linnya mu mannya ge allah jalla jalaalu mu mannya ge al muhsin
المحسن سبحانه وتعالى من الإحسان يو يارونغو سيريزي بيتون دبي محديث نبي صلى الله عليه وسلم يا غامبا إذا حكمتم فعدلوا ومبانغا مسازيو متودمو سونغا زابان توكو زيرامولا مزيرامولي نبوين كانيا وإذا قتلتم فأحسنوا القتلة wemba musaziye wonga muina che mugendo okutta muchitte mu mbere nnungi mu ngeri nnungi fa inna allaha azza wa jalla muhsin walaba nabbi alayhi salinya ya allah al muhsin muhadise agama fa inna allaha muhsin kubanga allah katonda wa mwe mulongo osanyiriza yuhibbul ihsan ayagala abakola obulungi ayagala abanyiriza ilam hadise ndar nabbi sallallahu alayhi wa sallam yagamba inna allaha kataba al ihsan ala kulli shay Allah yalagira okuyisa obulungi ekintu kyonna buli kintu kye mukwatako mukiyise bulungi natuko gamba nti fa idha qaltaltum fa ahsinu alqitla niyomba mutuuse kutta kye mutta mukitte bulungi mukitte munzite nnungi tukimanyi nti mu busiraamu mulimu abantu bwe bwasalirawo okutta waba wakuttibwa omuntu oyo asse munne mumuse mutya mumutte mangu mu mbeere nyangu siku n'okuleeta n'omufumita n'omwokya enzita mbi mulimu n'ebintu nabbi bye yatukkiriza okutta bw'olaba omusota ogutta naye si gwe togukuba bw'ogukuba gukuba omulundi gumu gufe yatukkiriza okutta siga bw'oba otasiga girinnya omulundi gumu efe togibonyaabonya n'atuuka okugamba nti waidha dhabahtum fa ahsinu dhibha nimba muyina kye musala kye mugenda okulya ogenda kusala nkoko ogenda kusala mbuzi musale bulungi n'atuuka okugamba nti oli awagala ekiso kyagenda okusazisa Naam awagale ekiso kyagenda okusazisa ekintu kiri kyagenda okutta falyurih dhabihatahu kireme kukaluubirirwa kireme kuyita mu mbeera nzibu obulumi buleme kukiyitirirako n'olwekyo al ihsan al muhsin Allah subhanahu wa ta'ala mulongoosa ayagala obulungi naffe yatukubiriza okubeera okukola obulungi ayina awabuuliza mu Qur'an hal jazaa'u al ihsani illa al ihsan abaffe empeera z'oyo akoze obulungi ayisiza obulungi teyandi badde naye nga isibwa bulungi n'olwekyo al muhsin allah subhanahu wa ta'ala linya mumanyage al jamil allah mulinya mumanyage agajira muhadith al jamil mulungi mulungi mu ngeri zonna mulungi mumanyage jamilun fi asma'ihi jamilun fi sifatihi jamilun fi dhatihi wa af'alihi mulungi mumanya mulungi mu bitendo bye bino bye yetenze nabyo mulungi mu bikorwa bye mulungi ngaiye allah subhanahu wa ta'ala حديث يجا نبي غاتغامات ان الله جميل يحب الجمال الله مرونجي ayagale birunji amakuru buli choko lageza ko kukirongosa kinyirire aljamil mumanyage ashafi ashafi awonya tutudirabye ko mugali getuze tulaba naye obo olwadde wajjo subira obuyambi obokuonya yes tugenda mmalwaliro mumalwaliro batujjanja abanaye tebatuonya they give us treatment naye chua is from Allah subhanahu wa ta'ala Allah ya wonya alladhi yubri'u min almarad oburwadde obuba bukukutte ku mubiri ne munda ya ino obusobozi obukuwonya n'abukujjako nabi sallallahu alayhi wa sallam bwe yagenda ng'okulambula sahaba omulwadde yasabanga edduwa ng'agamba allahumma rabba nnas adhhibil ba'sa washfi anta shafi la shifaa illa shifauka shifaa'un la yughadiru saqman wala alama iyo dua tujisabanga tugenza okulaba abalwadde allahumma rabba nnas allah wange katonda w'abantu adhhibil ba'sa omuntu ono ebizibu by'omutaddeko bimukende bimujjeeko bigende washfi era omuwonye obulumi n'obulwadde obumuliko anta shafi kubanga gwawonya n'olwekyo mumanyaga allah ashafi naam ni musuratu ashu'ara nabi ibrahim yayogerako ng'ategeeza nti allah yawonya yagamba nti wa idha maridtu fahuwa yashfin yaina yaqini eyo nti nze wemba ndwadde asobola okunyamba n'antaasa n'amponya obulwadde yoyo allah wa idha maridtu fahuwa yashfin yoyo yaqini y'omukkiriza gy'alina okuba naye aye ate ekyo tekimwesigulira tekimugaana kugenda kufuna bujjanjabi mu ddwaliro fe tetulinga lyamadiini oba embeera z'abantu aa genda ofune obujjanjabi funa eddagala naye yaqini y'okuwonya ogiteekemu allah subhanahu wataala n'olwekyo ashafi dinya mumanyaga allah subhanahu wataala nga tumaliriza mumanyage alkafi nalyo lyajja alkafi yoyo amalira omuddu we he's enough
He's enough for everybody. Nti tewali kinene kisobola mulema kukwasa gajja. Teri kinene kyogamba nti oba kino Allah kimuzitowereddeko. La al-kafi amala amalira omuddu. Aina wagamya suratu Zumar aya ya 36. Alaysa Allahu bikafin abda. Allah tasobola kumalira muddu we. Waliwo kinene kyatasobola. Waliwo kizibu ekikwetise ngakyo Allah kimuzikijja mulema okumala. Nolwekyo kyagamba alaysa Allahu bikafin abda. Allah tasobola kumalira muddu we bizibu ebimuwetise. Nolwekyo Allah tumuteekemu obwesige. Musuratu Bakara aina wagamba safasa yakfikahumullah wa huwa samiul alim. Embeera zo zonna Allah asobola zikumalira. Bimukwasi awulira nnyo ate amanyi buli ekigenda mu maaso mu bulamu bwo. Nolwekyo yakfika fi kulli ma tahtaj. Mu byonna bye weetaaga Allah subhanahu wa ta'ala asobola okukumalira. Mumanya ge amalala aljawad. Aljawad min aljud mugabi. Aljud agaba nga tomusabye na musaba. Mahadisi emu ngejiwako Ibn Abbas radiyallahu anhu kajija kuwe chitiba Nabi Muhammad sallam agamba inna Allah jalla jalaluhu jawad. Nabi agamba katonda wa mwe uwe chitiba jawad mugabi nyo yuhibbul jud ayagala abagabi. Allah agaba atina abaduba ayagala ababerenga abagaba. Wa yuhibbu maali al-akhlaq ayagala ababaine mpise nunji. Wa yukri safafifiha era atamwa abaina mpise mbi. Empisa ezitamwa. Nolwekyo mu hadisi eyo tujeemu okuba nti Allah subhanahu wa ta'ala mugabi ate naffe abaddu ayagala tugabe. Allah bw'akugabira naawe gabako. Naye n'osanga omuntu nga mugagga naye neeba waasula njala. Ono emmere alya n'ayiwa ne kasasiro. Ezo teziba mpisa nnungi. Obuba bukodde obususe. Niwoba osanze omuntu alina obwetaavu ng'olinamu ky'osobola omuwa. Muwe. Allah mugabi ate ajja kukujjizaawo. Yu'ti min ghairi su'al. Okugaba kwe atuwa notuwa nga tetumusabye. Mumanyage ye tugenda okusembyayo alhayiyu min alhaya Allah wansonyi. Kiyinza okujja magezi nti Allah wansonyi ye alhayiyu min alhayau. Muhadisi emu nabi yatugamba alhayau la yati illa bikhair. Omuntu asobola kuba nansonyi okujjako nga zimukwatire mu bintu ebirungi. Nolwekyo mumanyaga Allah alhayiyu ye Allah yowensonyi. Naam. Lumu nabi sallallahu alayhi wa sallam yali ayita ayita n'alaba omusajja. Omusajja ali awo ali bwerere anaaba. Min ghairi sitir. Tataddeewo izar wadde enkutu. Tataddeewo kimubikka ku bantu. Anaabira mu bbanga buli ayita waamulaba. Nabi sallallahu alayhi wa sallam tekyamusanyusa. Bwe yagenda ku muzikiti. Fasaida almimbar n'alinnya ku kituuti n'agamba abantu. Inna Allaha azza wa jalla hayiyun sitir. Bannanga abantu katonda wammwe wansonyi. Omuntu owensonyi tummanyi atya okukola ekibi mu banne nga balaba. Kiyinza n'okuba si kibi naye ng'olaba osobola okukikola wekka ng'oli wekka owanda. Kakati w'oba owanda tekikwasa nsonyi okuwanda nga banne weebali naye w'obeera wekka osobola okukikola. Nolwekyo waliwo ebintu nga bikukwasa ensonyi bikola mu bantu oluusi kiba kirungi ng'oli wekka kikkirizibwa naye ng'ate mu banno tekijja. Nabi kyagamba nti inna Allaha azza wa jalla hayiyun sitir. Bannange katonda wammwe wansonyi ate abikkirira. Yuhibbu alhayai wassitir ayagala abantu ab'ensonyi ate era ababikkirira bannaabwe. Najjayo ekigambo ekyakuba ekyali ku musajja oli gwe yalaba anaabira mu bbanga mu kkubo agamba faidha iktasala ahadukum falyastatir. Omuntu waba asazeewo kunaaba afune ewantu oba yeebikkirire afune ewantu eweekwese eweekusise ewatali mu lujjudde lw'abantu. Era kiringa kugenda kumala kyetaago osanga abantu kukkubo basajja bakulu bakazi bakulu afuka kukkubo. Lwaki togenda kemmanju ewali akazikiza ewali ensiko ebbali w'ekkubo niyo linaabeera ku kkubo wakati n'afuka n'amala ekyetaago takwatibwamu nsonyi. Nolwekyo Allah subhanahu wa ta'ala wansonyi ayagala ab'ensonyi ate sitir abikkirira abaddu be ku ebyo ebiba obumogo bwe babaayi bayina n'ebyo babaguddemu era yuhibbu sitir. Naffe ayagala tubeere n'embeera eyo ebikkirira bannaffe. Nolwekyo nabbi mu hadisi eyo tujjeemu nti abantu bandibadde n'ensonyi waliwo ebintu ebitakolebwa mu lujjudde. Muyinza okuba olina mukyalawo wa halaali naye byokola ne mukyalawo mu lujjudde bijja mu bantu b'olimu wadde mukyalawo. Aa fine mukyalawo naye waliwo ebyewaka eby'omukisenge nga tebisobola kujja wano awo batulaze ensonyi. Nolwekyo ensonyi za mu bukkiriza. Tubeere abantu abalina ensonyi. Ago ge gamu kumanya Allah subhanahu wa ta'ala
galina getutala bawali pozi era mu hadisi emje tuinzo kuongereza kuliensonyi nga hadisi eno jajisanga mu kitabu cha Abu Dauda nabi sallallahu alayhi wasallam ina wagambira nti inna Allah yastahi min abdihi Allah kwati bwensonyi omuduwe idha saalahu alla yujibahu bwabanga amusabye kya musaba naagaano muddiza omuddiramu naagaano muwa naagaano mwanukula nolwekyo inna rabbakum tabaraka wa ta'ala hayiyun nabi akize mu hadise katonda wammwe wekitiibwa hayiyun wansonyi karimun wakitiibwa yastahyi min abdihi akati bwensonyi omuddu idha rafaa ilayhi yadaihi bwayimuka naasaba naawanika emikono ayaruddahuma safran Allah okumuzzaayo nga tamwanukudde omuntu n'ositula emikono n'olaga obwetoowaze n'osaba katonda wo oba oyinakyo omusaba n'atakuwa oba oyinakyo weegayirira akusonyiwe n'atakusonyiwa oba weenenya zambi n'atakuddiramu la Allah subhanahu wataala hayiyun wansonyi gye tuli ng'abaddu naffe tumukwatibwa ensonyi mu mbeera zaffe n'olwekyo amannya nga bwe tugambye mangi naye katulondeyo ago abamu baagaagala okugamanya Allah subhanahu wataala gatusobozesezaako naye nga mangi arrafiiku n'amalala malala mangi n'olwekyo amannya ga Allah mangi tegakoma ku kiri ekyenda mu omwera kye twalaba mu hadisi wabula mu Qur'ani mwenyini tugambye mulimu amannya agawerera ddala 15 wa sifaati ne mu ahadithi ez'enjawulo ojja kusanga mulimu amannya Allah subhanahu wataala gaakoonako ng'amannya ge era nga bitendo bye tusaba Allah subhanahu wataala atwongere okumanya ate atwongere n'okutegeera rabbana atina fi dduniya hasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين.